ekifo ky'okugira walina kwa esoosibwa eyanakavundiro alina kavundiro oyo kale amenya naye ate ng'akola bulungi kalina kavundiro oyo tumusuubiramu living organism kati ezo living organism buli lwotwala mu musiri zitandikirawo ne zirongoosa ettaka n'ogimusa ettaka ate ettaka neriyimirizaawo ebirime ekirime ne kifuna resistance okulwanyisa ku ndwadde mu bumpimpi bwekityo naye nga woodi knowledge esinziira wano mulimu living organism ate nga formula abasomesa baatulaga nti gulamuzi kumi soyiro living organism ziba zirimu eyo leso emala okuba okulongosa ettaka erijulamu libali enamba mu bbanga ebyemyezi omukaaga okuba ku myezi munaana nofuna wiribaalo ogitekao nga ettaka tingabobaoda awantu saabuli nosaamu gulamuzi kumi kale zikola multiplication mukiri mu ttaka eryo kaba yereso gye batulaga nakulaga nti neba otayiwanyo bingi nnyo akaposo gyoba osobodde okuyiwa ebyo ejja kukolera kyokola kitoyagala.